Naye nze sirina lunaku lwe nenyumiriza mu bakyala mbu twava emmanju. Okuva emmanju tubonaabona bubonyeebonye, tubonaabonera miryango. Luli twali emmanju nga tuli bulungi, naye kati gwogula sabbuuni, gwogula enva, gwogula emmere. Omwami n'omugaba, munnange nno taata, abaana babagobye ku ssomero, sirina school fees. Bagira batuula, bagira batuula, gwe nga batuula, gwe watuulanga. Saawa eno omugamba, munnange abaana babagobye ku ssomero, nedda sirina ssente, n'ogula ekitabo. Kati twava emmanju twakolaki? Edda abasajja balabiriranga abaana, namutandika omulabiriranga oyo, nomugamba omwana ono yeetaaga house girl, namumuwa. Gwe nogenda mu nnimiro nolima, oba muto bwati ogenda naye mu nnimiro ng'ali ettaka, bwakula nga bamulabirira. Kati ffe tubalabirira temuli. Nze sirabamu makulu ga lunaku luno. Olunaku luno amakulu gaali baddemu nga gavumenti etaddewo olunaku luno okukuza olunaku luno, ng'abakyala nga ffe abakulu abaabonaabona olw'okuzaala abaana, ne baga nti lunaku lw'abakyala, nga tusimba layini tugere mu ddwaliro batukebera endwadde ezituluma, kiki ekikuluma, ddagala kiri olina okumira, genda nerino. Awo nalitegedde nti lunaku lw'abakyala, kuba abakyala bwe tuba tuzaala abaana bano mubalaba basamba munda omwo, bingi bye bakosa, era endwadde ezisinga otuluma abakyala, buli mukyala gwosanga alumwa olubuto, alumwa omugongo, alumwa amagulu. Kati saawa eno singa kati twasimbye eddala ini kukima ddagala mulago ne batuwa netumira netubeera bulungi, oba okiraba? Naye kakati saawa eno tudaaga budaazi buli lunaku. Gwodaaga ogenda onoonya ekitabo ky'omwana, gwodaaga ogenda onoonya emmere nenkota ettooka. Abasajja balema okusimba mu nsonda ne baleeta eminwe gy'ebitaano. Backbone ya buli kintu, ffe tutandikirako buli kintu. Abakyala ffe tutandikirako obulamu, ffe tuzaala nituleeta obulamu mu nsi. Wekanga abakyala ffe basawa waka, tutuuka ku buyonjo. Ffe abakyala kitukakatako nnyo okulaba nga tuyonja amaka gaffe, abaana, ebifo we tukolera. So olwaleero nga tujaguza olunaku lwaffe, tutazeewo wamu n'abaana bano abapanaroma okujja okulaga ekitundu nti abakyala ffe tulina okukulemberamu obuyonjo, kubanga ffenna tukimanyi nti bwetukuza obuyonjo tubeera twewala endwadde ezisinga obungi ezeetera ssente zaffe okusaasaanira amalwaliro. Wekanga nga bwe tutabeera bayonjo tufuna endwadde, tubeera ddala kukolera ebiddukano, tuukira ku Ebola n'ensiri zenyini zizaalira nnyo awantu awali ebizzi ebikyafu, awali ensiko, kakana nga tulwadde emisujja egyo egya malaria. Wekanga ne COVID era batukubiriza nga tubeera bayonjo, tunaabe nnyo engalo zaffe. So obuyonjo butuyamba okwetangira endwadde. Buvudde ku basajja kubulwa mirimu. Basajja tebakyalina mirimu, bayenjera bwenjeezi. Alowooza genda kuba buno simanyi bu betting bwa mupiira, bw'anaafuna ettaano azireeta ateekewo emmere. Kakati aba bodaboda mubalaba tebavuga bodaboda, akuteekesaako amazzi g'akawunga ne muganywa kyayi. Teekako, ndeeta akawunga, onootuuka saa 7 abaana tebannafuna kyakulya, n'oteekako amazzi ne banywako paka lwanaafuna akawunga. Olwo twafa emmanju. Tusoomooza nti kale abaami abamu tebatuwadde, tebatulese kukola buvunanyizibwa bwaffe ng'abakyala, kusinziira ddala ku baana, kuba batutwala nti ffe abakyala tuli banafu. Naye era tusaba abaami batuwe omukisa ogwo, tubalage nti ffe buli kimu tukisobola. Tutandikira ku mwana omuto, okubeera omwana omuto, omwana omuto omuwala bw'abeera ewaka, olaba engeri gy'ajja akulamu, Nti bw'obeera omulagiridde, omulaze nti kino kirina kukolebwa bwe kiti, kino kirina kukolebwa bwe kiti, akula nga mwana wa buvunaanyizibwa. N'olwekyo tusaba abaami yonna yonna gye bali batuwe, batuleke naffe tubalage nti tusobola okuyimirirawo ng'abakyala, era bingi nnyo bye tusobola okukola. Olunaku luno lwaffe ng'abakyala, naye nga babbaffe bwe bagenda ne batunoonyeza enva, akasukaali, nange nzize okubinoonya bitwale ngaera omwami bw'atera okukola. Ekinsigaza nga nkola nga ku lunaku lw'abakyala luno, ng'ate ndina abakyala, nzize okulukolako ekitundu, kuba munnaye ne ku ssomero babanja balance, ate nga baagala zero balance, naye nga wezinawerera 8 nja kuba nnyinyuse, ngende tukuze olunaku lwaffe ng'abakyala. Kyekugambako naye kitusigazza nga tukola mbeera, embeera mbi. Etunatuula ewaka mbu nale olunaku lw'abakyala, ojja kwekanga nga abaana tebafunye kyalo. Okusinzira kati embeera gyetulaba, sabbuuni kati wa nusu 800 omuti, n'ogeza owummulamu olunaku olwo, olwo abaana baba tebajja. Kati tulize wano nga wetuyingiza ekikumi.